kakati munnange gye buvaako twakola press conference yaffe ne tugikola mu lujjudde n'ovaayo nga tulina omuyimbi gw'osayiniinze Gracecan naye waayisa akaseera katono nga tuwulira ebiri mu nkubo ne tugambamu naye tujja kwebuuliza olunaku mbadde nsayininga Gracecan ng'omuyimbi era tubadde ne press conference olwaleero lukiiko n'amawulire abantu bategeere nti Gracecan yafunye manager ate abantu bategeere nti Gracecan olwaleero olwakitwala entya yeeyubudde nabadde saa kuvaayo kwogera kigambo kyonna lwansonga I respect women obulamu bwange njala nnyo abakyala mbawa ekitiibwa ekyokubiri buli kimu kye nnina mu bulamu kijje mu bayimbi sisobola kutya ku makya ne ku makya n'enkolokota muyimbi Gracecan tukyali naye tukyali naye okusiza contract gye twakola contract kijje mwali mwakola ekuleetedde okuta omuyimbi mu contract mu bbanga lya mwezi gumu mu contract mubamu obuwaayiro ate ffe tuli bantu ababadde mu music okumala emyaka mingi ekyokubiri eyali alumidda ku musota balengera omugwakola ki atya oyagala Gracecan omukuba esimu nga ye omufune nga ye ennamba yetwakoma ng'ogamba gwogirina wagimuddiza enamba nagimuddiza dda biki bye yakoze ebyakulumye mwami Katumba byali byaffe babiri kubanga bwe twali twayogera bameka siina buzibu na Gracecan twakkanyiza bulungi naye okusiza ku contract yaffe twalemeganiddwa omwami Mugema kitalo nnyo munnange byazze bubi kiki omujjukirako kyoyinza omwogerako mujjirengako ebintu bingi lwansonga abadde kyankanze era nakakasiza nti obulamu buno omanyi buli bwovirwako omuntu akuli ku lusegere obulamu weekanga Mugema nayogera naye nga munaku nga nnyo emabega twayogera essaawa nga 2 era naŋŋamba tajja gyalonkolereko ku show yange egenda okubeera ku papazi ngenda ku mizo za 3 omwezi gw'omunaana era twagane Mugema ogende walule omusaba ekifo oba okitegeera naŋŋamba ogenda kunkulirako newa n'ekyotera naye Mukama tabituukiriza kyeŋŋamba abantu bonna obulamu buno obulamu butambula butyo opulaninga ne Mukama akola ki apulaninga so muno mu bulamu ebintu bingi ebitunyiga mu bulamu abantu abasinga nabatuwagira tebabimanyi naye tulina bingi ebitunyiga mu bulamu oba okitegeera so tojajinganga muntu yenna kubanga obulamu buzibu